Afudde, weewaawo tujja kusigala mu kuwubaala kuba tukyaddeyo omwoyo ku maaso, naye tubisigaza mu mutima. Kati waliwo ekintu ekimu kye tutategedde bulungi. Kamiri Kwezi ne Chameleone bantu babiri banjawulo. Bw'owozeeko omuzanyo wa Chameleone, sigenda gyanikula kuba ndi wano kunyola kwa mukwano gwange atudde ku maaso. Batugambyeko nawe oli DJ, era erinnya erikola obwa DJ gwe Kamiri Kwezi. Bonna mannya gange, ensi empita byeyagala, empita atategatamejja, bampita ganoni, bampita miliyoniya, bampita emindi eggwanga nange bonna amannya nsinga masimu. Gwe nali mbaddeko DJ ekituufu. Natandikira emisawuli ne bakulayisi abo ne ba Emma ne mbasinkana ne balota ne mbasinkana bwekityo zitambula byadda. Gwe nga abaddeko ne Emma, Emma abadde muntu ki eri buli muntu? Manyi birungi byogerwa nnyo ngaomufi wafe afudde, abalala ne babyogera nga tebabitegeeza, naye era olaba omukwano Emma gwabulaze nti mu bwangu bwekisa tutuuse tusitukedde we tujja. Emma badde nnyo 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 nnyo. Bamumbikidde jjo 6:00 gw'ekiro kubanga nti Emma afudde. Abadde muntu mulungi, namugenyi mukimanyi, bali muwulira ku radio ng'ayogera omuntu omutima omulungi n'omubi. Emma abadde muntu mulungi, teri muntu alina ekibi kyayinza kwogera ku Emma, ekyo nsiba kuneseera. Kolagana ki ey'enjawulo gy'obadde n'omugenzi? Ah, Emma abadde nga promoter mu ngeri emu ng'ekyo yakyetonda ng'omuntu yansonga, abadde nga nfunira emirimu naga tugende ku Caesars Palace e Jinja, tugende ku Caesars Palace e Busia, ngeri amanyi n'okujja alina nga lwaki obwavu butulumira wano, dokita, obwavu bwezita, tugende tuyimbe tukole nenkolagana bwetyo. Kyensinga omujjukirako nti Emma yajjako ewange waka nga ze kusha tugenda kukola, n'agamba mukyala wange, n'amugamba, "Mama aba basajja, basajja, abasajja tebafukamira, naye ngenda kufukamira kuba kinkusaba kirungi, ate nze ndi musajja mugisu, kufukamira mukwebaza n'okusaba." Nafukamira agansabira Joseph Chameleone nanteeke ku nnyonyi, ninye ku nnyonyi, fe nga sirinye ku nnyonyi. Nemubuuza, "Passport yo giyina?" Nangamba, "Ngiyina, gireete." Era olugendo olwaddako twatugenda Juba, ebifaananyi byange mbiyina ewaka, nemuteeka ku nnyonyi Emma, era ekyo naye abadde akyenyumirizaamu ennyo ne kumpewo. So kijjukira nga tuli mu nnyonyi, tuli mu bbanga nga nnyumiza, nagamba, "Kati ba DJ mbalese wansi eyo, nze ŋŋenze, bali wansi, nze ni mu mulimu gw'ebira." Naye mwe gyensinga omujjukirako nga mukwano gwange. Kati okuba nti nabadde mukwano gwo, kintu ki kyosimbako essira n'ogamba nti Emma bwe wamukolanga kino eno kyamuggyangako? Emma nzijukira nga bwomukwano tutubulamu bumenyekamenyeka. Emma lumu yampita tugende tukole somewhere, nesisobola kugendayo, Emma nanyiigira. Okay. Actually, wenjogerera obudde bwo butambudde, sandyagadde kubanga ate tweyongerayo. Njagala kubanga ate mbasiibulya wano nabajjukiza obulungi Florence mu studio mwali ne programs ez'enjawulo zikyagenda ddala mu maaso. Tetugenda kubanga ate tukoma ku roundabout. I am Tasha Ben.